Zahara Toto ne Sandra Lian eno Mission Impossible eno yoya Ghana ebyo bye mubadde mumanyidde okwetega abayimbi abalala nga temwagala ssente zaabwe wabula mwagala babakole babakuba emiggo gya Musa mulyoke mubawaane mulyoke muddeko obwo busho bwame mugane anage bigya yanyirira anage palasa wiki ekibawalanya kibanda lwa nsonga eno Mission Impossible yaganye bannange kibanda naffe yatusobera ebintu bya kukuba abakyala emiggo gya Musa bapulizenta ebyo si byali muchovola mumuwala na kufiirawo nabagambye oli alina abakyala abo babiri ayina omukyala wo owewaka gwe mmanyi obulungi n'akakola ke kakati oluva ku ebyo ne bakyalibe ebisigadde nabagambye oli ali devoted eri akakola obudde bwe yali maze nga jobba kuba emiggo gya Musa mumuwana alyawo kakola kyovola bomwana mumuli bubi mumukuba left and right nedda Zahara Toto emize egyo fenna tugimanyi oyagala nnyo ganza abayimbi mwatu tebakuwa yadde n'ekikumi negwe oyagala just kwebakako na serebu enkerokere kwa anikati omwane banange big ayanyiri kuchibanda chaganye sazi no bangambi oinao busimati waya bubidi obo imbi oinao sitedoni yone ya imba balumye oinane green daddy yone ya imba nasanana ojiro olia kwa abo chibanda yevi ganye no waya impossible Mission Impossible gwe Sandra Lian muria umwete gaba imbi abaganyo badia bemuvuma ojiro gumila kukristo panda promoting empera okwani kati kube empere Sandra Lian zine empere of Christo Panda muvubuka mulungi aina erinnya alabika bulungi aina n'empere simanyi lwaki tonywera aliyeni tajja kukola muveeko tajja okitegedde ovumye ebyovumye bimala banange temujja twononera music industry mbw abakola gw'omuwana ebyo mugende mbigambe bakenzo mugende mbigambe bani naye ono aliyeni baba ye yaganye yaganye Mission Impossible banange oli alikakola senga mtu kwini masolo.